The beautiful black queen, Mrs. Cocktail, Mrs. Bindeeba, Omukazi. Orokolo mbena orokumikolo, pegamba nze buli kimu, kasukari ke, akaliba hajati jemulinga kwa Omukazi. Omanyi abantu batugamba tosobola kuba Omukazi, ng'oli otya Omukazi. Era abakazi balina okugattika, nze alhamdulillah siri bya kugattika. Alhamdulillah byogattika sikati. Eyo maaso tunateesa naye byakati. Yamugamba haji kankutizeko ku mahare katini. Naye tusooke tubale emyaka gye mbadde mu bufumbo. Nange onzirizeeko awo wasse omulala. Amanyi gaali bonna bonna bagatteko omulala amangu ago. Omanyi okola n'omusajja? Namukola ne mukola. Wamuti okajja mutuuse n'alaba nga kati haa. Hajja ti okaddiyeemu weetaaga okuzzaako. Ani agambye mba akaddiyeemu? Eh? Wanji? Oba okyali oti wamma. Nenga thank you so much. Ndi msanyufu nyo kwela tina mwze mbonji orafiki na kabuye yesonga rachi ndi wano. Eranga naze hostel. Baso sene banyanjo neba gamba. Butlisha snengamba na yo mwana fausi ya sana chigamba. Nga mwabia kwa mbara kabina. Nenga na yo kora lero saka amba di. Eweka la lero kange. Mwuzo zeke chigamba na ye. Na ye. Na ye nga mwuli mcha. Don't wonder if you're sorry, we gamble. No, that we know on a polot. Why, Jim? It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. Oh, what camera did you take it? Oh, what camera? What camera? What is sex? Bulonje nzija nyaba dolubuto naye atebaneje mukisusa nchoka kaka wanje wache kole vinzo vino temo kwa kamchirawe onzaki atuwana hosu. Okay, that's a biography of one of my love, Kika, Kabuye, Tujimaro, Jiraba,
Are you ready for her? Are you ready for her? Are you ready for her? Anyway, ladies and gentlemen, let's welcome the biography of Vicky Nakabuye and let's enjoy it.